omwezi oguwedde Palamenti yayise embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2024-2025 ya triliyoni 7.2 n'obuwumbi 136 era ne kigenda mu byafaayo ng'embalirira ekyasinze okubeera ennene wabula yayisibwa mu kiseera ng'ebyenfuna by'eggwanga buli lukya byeyongera okusereba wakati mu bbanja lya Uganda okweyongera okukula ebitongole by'obwannakyewa eby'enjawulo ebitakabanira embalirira y'ebyenfuna by'eggwanga bigamba nti embalirira y'omwaka guno erimu ebirumira bingi ng'okusingira ddala essira balitadde ku kya gavumenti okwewola ensimbi mu banka za kuno. Ssenkulu w'ekitongole Civil Society Budget Advocacy Group CSBAC Julius Mukunda ategeezezza nti newankubadde embalirira eno erina ebirungi bingi naye atejjudde ebirumira bingi n'okusingira ddala ebbanja ly'eggwanga nga wano gavumenti yakwewola triliyoni ezisoba 8 mu banka za kuno ekintu bwe kye balowooza tekyakuzingamya emirimu gy'abannansi abeewola mu banka. Waliwo kye tuyita domestic borrowing nti tugenda nga tujja sente mu banks, commercial banks, nga ziri ku triliyoni 8 mu 8.9 triliyoni. Sindi bwe wanga ozijja mu banks tegeeza nti business zaffe entonotono tezijja kufuna ensimbi ezinaaziyamba nebanga bazifunye naye ensimbi zigana nga ziri ku bbeeyi ya waguli nnyo. Bano era si bamativu n'ensimbi ezaweereddwa abakungu ba gavumenti ku ntambula zaabwe ze bagamba nti nnyingi ng'ate eŋŋendo zino n'ebyokwerinda nga n'eŋŋendo z'ebweru zisinga obungi zaffe. Kifo ky'okuggyayo ebbanja bandibadde batuula ne bagamba owange tubongere ku mwanyi tuline mwanyi tubongere mu ssente ze mugirawe muli nyonyonywe mugende ebweru emukomayo nga n'ebyemugjayo tetubiraba tuteeke mu masomero ekintu ekyo tekiri kiraba. Ssenkulu w'ekitongole kisiyatini Uganda Jenny Nalunga agamba nti yeewuunya gavumenti okwa minisitule y'ebyobusuubuzi ensimbi entini ng'ate bakimanyi bulungi nti minisitule eno ekola ky'amaanyi nnyo mu kutumbula ebyenfuna by'abantu. Bwe tuba ddala twagala kuva mu bwavu emwanyi kyekirime ekibadde kikyaliwo abamu mumanyi ebyagwa ku majaani emwanyi kumpi ze tulina naye omuzungu atutaddeko akazito nti tulina okulaga nti emwanyi zaffe engeri gye tuzirimamu tezikosa lubiki butonde. Ssenkulu w'ekitongole kifuddwa Alliance Agnes Kirabo alabudde abantu obutagezaako okwewola nsimbi za jjenjeru nga basa ssente mu by'obulimi olwa gavumenti obutalaga bwagazi bwonna kugaziya butalo bwa birime. Ffe tulowooza nti waliwo ebintu eby'enkizo ng'ate bisimba emisingi emigumu abantu abasingako bayinza okweweeka ne batambuza eby'obulimi n'ebigenda mu maaso. Ekisooka kya byonna yadde gavumenti ogenda kwongera ku ssente z'oteeka mu agricultural credit facility. Naye nze embeera y'ebintu nga bwetambula nandiwadde abantu amagezi ne batazeewola. Bano bwe batyo balabudde gavumenti okukomya okumala geewola ensimbi. Mugenda okukola embalirira mube nga temugenda nnyo mu kwejalabya asale tuziteeke mu bintu bye tufunamu naye okwejalabya kweyongedde. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.